tugenda mu Endobeso. Endobeso yaffe olunaku olwaleero egamba etya? Tulabe. Hello? Hello? Wanje? Sota nnyebo. Olindi sebo, leta sebo. Oba obadde okyebase? Wanje? Obadde okyebase? Nedda sebo ndi ku mulimu. Nze Mukunja wa beat. Mukunja. Oli mutya? Gyendi. Olala emirimu gy'okolera eggwanga. Kale. Okay. Wangambye ekkubiri. Kakati Mukunja. Era mwezi nakuweereza. Oyo omuwala. Namukwata ne bba wange. Navaawo bubi nnyo, twavaawo bubi nnyo naye. N'omuwala? Twavaawo bubi nnyo ddala nno. Naye mbadde njagala kumanya oba bakiyagala ne bba wange oba beeta. Ye bbaawo we mwamala okuvaawo n'omuwala bbaawo n'agamba ki? Abasajja naye bamwenyu. Abasimanyi biki ebizaalabiza ebyo bitakiddamu nga birina kubeera ansa tazimpa. Naye kaakati ndi wano nveebuuza nakira nagambika nga mbadde kuwuba nabo bananga nanyamba. Oyagala just kumanya oba bakyekwasaganya oba beeta? Oba beeta ye. Kale bawe yaani? Bamuyita Tata Tony. Bamuyita Tata Tony. N'omukazi yayinza okuba ng'amuyita? Yinza buli omu Tata Tony byebikola. Kale beerako ku ssimu tovaako. Hello. How are you? Hello. How are you? I'm fine, how are you? Kyekitambula? Tewali kyamaanyi mpozi gwe. Nga weewoomya kiki? Mwana gwe ndi mirimu Uganda. N'endwala n'otankubira nako? Ogamba namanya n'okumanya nti oli mulwadde. Namanya nalaba ontegedde? Nedda. Kati ani gw'obadde oyogera naye? Mbadde ndowooza nga mb'obaani naye engeri gye nnyina abandi benjogera nabo. Kati mbadde nsaba weeyanjule ssebo. Nze Taata Tony. Toddamu kunkubira ssebo. Toddamu wadde ogigezaako. Oli musajja muzibu. N'oleka kikakyo ne kinkuba. N'oluna butunuzi oti. Kati oli wano neekubya amasimu. Omukazi nankutulira empale yange. Empale gye nali naakagula empya. Toddamu kuba ku simu yange. Kati olwo nkubye owulire akwegatta. Toddamu kuba ku simu yange. Nsonyiwa naawe walaba ebizibu ebyagwawo. Bizibu kinadduka. Omuntu eyalibadde antaasa gwa n'edduka. Kati owulire kusiibwa ssebo. Toddamu nakunsiruwalirako. Kyenkugamba.
Obadde olina kyo kyamugamba sirina nze ate ogamba badde nkyayogera naye naŋŋamba n'abivaako beeyogera tebikwatagana abagobye naye bannange n'obeera ne boyfriend mukazi we n'akusanga mukazi we n'akuwutula nga boyfriend adduse emisiri mukyawe kwolwo kubanga omanyi omuntu atasobola kulwanira ajja mugamuwa akasawo agende tasobola kulaga nti owaya alinamuko kuba wakiri akagumi kamu gwe ne banakufukiriranga 8 naye naawe omukazi weerwaneko teweefuula nti gwe bagenda kukubanga panching bag weerwaneko anti kakati ekintu kyewayingiramu okimanyi luno lutalo lwako amaanyi gandi muggwe kakati naye gwetaddemu amaanyi ate gwe gamba muggwe nga tuli MuLoogi naye wano mu by'eŋŋuumi biba birala erimu eba ekyuse baawe n'akuwutula omugwa akusanze naye n'afubutuka n'adduka okola otya basooka olindeko okuwuttula oli adduse nange mwekangidde wano ate nze omputulira bwere tutuule tutuuze ogubadde gwe teweerwanako kyekango tekimanyi muzira kale Haji ekituufu amannya nze Haji Kasidulambira Kabowa naye omukyala abeere mugumu omusajja baakyawagala n'oli kuba ate kirungi nnyo eri kubanga yeyatala okukyawa oba owulidde engeri gyeyekokkolamu toddangamu okunkubira awo omukyala owawaka abeere mugumu Hajja tubuno nze sigadde ne Haji Kasira wangi mukwano balatuweereza kale Hajjati amanyi Hajjati namponywa ne Kabowa abeere mugumu naye nze nsaba abakyala bawuliriza Endobeso toddayo kulumba musajja kumukubira gyali oba omumazeemu ekitiibwa kye omusajja bw'atuuka ewuwo kasajja ewuwo yaniriza naye lero ogenda okulumba okkubira eyo abaana bange mbibawera lwolisanga akusinza amaanyi eriiso tolisigaza sigadde Hajjati naamponya Kabowa weebale nnyo Hajjati yesebo akati mwerabe tuweereza nkale ogera misaalongodde ezi nze ndi wano waffe ku musenyu ntudde ninga basaalaganye nabo naye kati nze nandigambye omukyalo oyo yandigumye ne bamutula n'alinda omwami n'amuddaabiriza okusinga ate okuyomba obuyombi tekijja mukolera ate nga nadduse mba mpulira ensonyi okudda sijja kuddaabiriza bwamulinda bamuwuttule Malaka wangi mwebale kutuweereza Nakasana Mooti amannya Mwogedde ne Muwonge kawoomya mbeera kawoomya gye nsinziira mu ggombolola y'e Muto naye nno Maaka kasita tutegedde nti tewakyali muku naye lwali lutalo olaba ne yalugenderamu naye ate abasajja tubeererewo bakyala baffe mu kaseera ako obeerawo n'obataasa todduka buddusi ze Muwonge kawoomya weebale nnyo Muwonge Maaka ya osibye Maaka bulungi ssebo ono mpiima Livingstone naguje kasala munakyago Angel nga mukazi omuwulidde Maaka anje ayagambye kati zikusiiwa ono omulembe gwa tutikomu owulidde naye obusajja tulina ensobi oyo mwesonyiwe